Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda buggya. Twegatteko ku kya Basaffa Mma bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kya Bassa Farmer. Bino bye bimu ku ebyo ebinyonyi abawala bye baatunuuliranga ne basobola okutegeera ebika by'abasajja bye bajja okufumbirwa. Ekinyonyi ekisooka ye njiibwa mu Lungereza gye tuyita dove. Omuwala singa yalabanga enjiibwa ng'omusajja gw'ajja okufumbirwa wa kisa. Ekinyonyi ekyokubiri ye black bird. Oba kye tuyinza okuyita ekinyonyi ekiddugavu. Omuwala bwe yalabanga ekinyonyi kino ng'omusajja gw'ajja okufumbirwa ajja kuba mubuulizi wa njiri. Ekinyonyi ekyokusatu ye blue bird kye tuyinza okuyita ekya bbululu. Omuwala singa yalabanga ekinyonyi ekya bbululu bakkirizanga nti omusajja gwe yali ajja okufumbirwa yabeeranga musajja musaazisaazi ate nga musajja musanyufu kye tuyinza okuyita man of humor. Ekinyonyi ekyokuna ye crossbill ng'omumwa gwakyo ogw'owaggulu guyisiŋŋanya n'ogwo ogwa wansi. Omusajja ow'ekika kino ye yabeeranga muwakanyi oba omusajja awakanawakana ennyo. Abawala abaali bajja okufumbirwa abasajja ba binojjo oba mu kaseera kano bwe tuyinza okugamba abaakolamu nga ensimbi zibayitaba be bawala abaalabanga ebinyonyi bino wammanga. Ekisooka kwe kuli goldfinch, ekyokubiri yellowhammer n'ekyokusatu yellow wagtail. Ebinyonyi bino byonna ebisatu bunyonyi butonotono. Abawala abalaba nga obunyonyi obw'ekika ekyo ng'abasajja be bajja okufumbirwa bajja kuba ba binojjo. Ekinyonyi ekirala kyekinyonyi ekimanyiddwa nga robin. Omuwala singa yalabanga ekinyonyi ekiyitiddwa robin ng'omusajja gw'ajja okufumbirwa mu lunnyanja. Ekika ky'ekinyonyi ekirala kyekimanyiddwa nga sparrow. Omusajja ageraageranyizibwa ku kinyonyi kino ye musajja ayagala ennyo ensi ye. Wabula ate waliwo n'ekika ky'ekinyonyi abawala abamu kye baalabanga nga ggwe kasita okiraba wamanyirangawo nti ebyokufumbirwa obifuuye mu ŋŋombe. Ekika kino ye woodpecker nga mu Luganda wano kye tuyita konkonamuti. Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda buggya. Twegatteko ku kya Basaffa Mma bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kya Bassa Farmer.